ennyumba ennyirivu era ennywevu yeeyagaza buli omu. Ebikozesebwa mu kuzimba obadde omanyi bwe biyitibwa mu lulimi Oluganda? Nkwaniriza ku Buganda Ekkula wano mu puroguramu Yiga Oluganda, nange omuweerezaawo Mbawadde Shadiah, era nga bino wammanga bye bimu ku bikozesebwa mu kuzimba ennyumba. Tulina timba oba embaawo mu lulimi Oluganda, tulina hama oba ennyondo, tulina nails emisumaali, tulina bricks oba ziyite amatoffaali, tulina cement oba muyite seminti, tulina sand omusenyu, tulina iron sheets amabaati, tulina poles emiti, tulina soil ettaka, tulina clay soil oba clay oba liyite ebbumba, tulina cow dung oba buyite obusa bw'ente, tulina stones amayinja, tulina trowel oba guyite omwiko, tulina paint giyite langi, tulina spade ekitiiyo, tulinaho enkumbi, tulina jerrycan ekidomola, tulina so omusumeeni, tulina sandpaper oba kiyite oluwawu mu lulimi Oluganda, tulina iron bar oba giyite emitayimbwa oba omutayimbwa, tulina pipe oba giyite payipu oba payipo mu lulimi Oluganda, tulina ventilators obumooli, tulina doors enzigi, tulina windows amadirisa, tulina ladder eddaala, tulina pendulum bob oba giyite birigi mu lulimi Oluganda, tulina water amazzi, tulina tank oba giyite pipa. Ebyo bye bibadde ebyokuyiga byaffe olunaku olwaleero. Sigala nga weekuumidde ku mukutu, awangaale ssebuufu bwangu.